Libadde essanyu jjerere ku ssomero lya Light Secondary and Vocational School e Bulenga ku bijaguzo eby'emyaka 3 bukyanga litandikibwawo. Okusinza kukulembeddwamu Omulabirizi wa West Buganda Field mu kanisa ey'abadiventi Godfrey Lubwama yenyamidde olw'ebikolwa eby'ekko ebifumbekedde mu gwanga n'avumirira abaawadde abayizi obutwa Kyaggwe. Ebikolwanga byetuwulira mu masomero oba kuwa butwa kwokya masomero n'ebifaanange tebirina kutuuka. Tusaba Katonda biremu okujja. Yeebazizza Katonda akuumye essomero lino emyaka gino gyonna nga tebaliwulirangamu bikolwa bitiisa ng'awalala. Omusumba Lubwama ayogedde ku bukulu obw'okwebaza n'asiima Ssaalongo ne Nnaalongo Mbuga olw'enteekateeka eno. Benna abantu bavudde ku kigambo kya Katonda ne bwe tunafuna amagezi agenkanawo mu ssomero naye ng'ekigambo kya Katonda kitutute. Omuzungu agamba educated foolishness. Omutandisi wa Ssaalongo Mbuga Kiberu ayogedde engeri gye yalitandikamu nga ne ssente ze yakozesa yeewola neewole n'asiima abamuyambyeko okuli n'eyaliko omumyuka wa President Dr. Samson Babi Kisekka n'abalala. Omugenzi Dr. Samson Kisekka yali omu ku abo yali ku lukiiko olufuga essomero era yavaamu ensonga ekyusa erinnya ly'essomero okuva mu Light Academy Bulenga okutuuka Light Secondary and Vocational School Bulenga. Ayogedde ku mulamwa ogw'ebikujjuko ogugamba nti ebyenjigiriza ebikyusa eggwanga n'embeera z'abantu okutandikawo obugagga obw'ensibo n'ebirala ebiyinza okulaakulanya ensi. Education for social transformation. Abantu bave mu bwavu n'okusabiriza. Kyokka agumizza banne olw'emisoso egiri ku masomero awabudde abaagala okutandika emirimu ng'okubeera n'ensimbi tekimala. Omuntu kyayinawo bw'okigattamu amagezi n'okigattamu obwesigwa. Oluvannyuma Alice Nabakooza nnyina wa Ssaalongo Mbuga asaze keeki y'amazaalibwa ag'emyaka 82. Abdul Muwonge yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.